Akaseera kano kalipota ya mbeera y'obudde enkuba yatonye mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo okusinziira ku alipota zetufunye leero. Arua ebadde ewezezza millimeters 3.2 so ng'ate eggulu zibadde millimeters 7.6. Wabula era twekennenyeza ekifaananyi kikubiddwa Ssemugenzi leero kitulaze nga omukuubo gw'enkuba gubadde gwekuumidde ddala okusingira ddala mu bitundu ebisangibwa nga okibizodde eri obukiikakkono bwa Ssemazinga Africa. Wabula ekyo kivudde ku Sserwandula Mpewo ayitibwa St Helena asangibwa ku Sseguyanja Atlantic eri obukiikaddyo bwa Ssemazinga Africa olw'okuba nti abadde akyali w'amaanyi. Era tugezezaako ate ne tulaba ku mbeera y'obudde nga bwe yakedde mu nsi yattu. Ebitundu ebisangibwa eyo mu Arua byabadde byakiddedde so ng'ate ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi omusana gubadde gwakanga gukubakubamu. Wabula zigenza okuwera essaawa ez'omutuntu awo enkuba ebadde etonnya mu bitundu ebiri okusinga ddala ng'okibizodde ku mbalama z'ennyanja Nalubaale ogeza nga Wakiso saako n'ekibuga kyaffe ekikulu Kampala wadde era nga omusana gusigadde gwakanga gukubaku mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Era bwe tugezaako ate ne tulaba ku mbeera y'obudde nga bisuula okuba mu nsi yattu tusuubirayo olufuuyirizeemu ebitundu ebiri ku mbalama z'ennyanja Nalubaale so ng'ate ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi nawo tusuubira omusana okwakanga gukubakubamu. Wabula tusuubira enkuba okutonnya okusingira ddala mu biseera by'olweggulo mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo okujjako ebiri ku mbalama z'ennyanja Nalubaale saako n'eri mu Kotido gye tusuubira omusana okwakanga gukubakubamu awamu n'ebbugumu okuba ku sirisasa 30 mu Kittugumu so ng'ate ekibuga kyaffe ekikulu Kampala 28 okujjako eri mu nsozi z'omukabaale 25 gweno munnange n'esunga okutambulako mu bibuga ebisangibwayo ebunaayira tusuubira enkuba okutonnya nga mulimu n'okubwatuka kw'eggulu mu kibuga nga Addis Ababa ne Lagos saako n'eri mu Mecca so ng'ate mu Nairobi osuubira embeera budde okubeera ekiddedde awamu n'ebbugumu okuba ku sirisasa 28. Ebisingako ku mbeera budde genda ku mutimbagano gw'ekitongole kyaffe nga bw'okulabawo ku lutimbe lwa UBC beera bulungi weraba.